tukwaniriza mu program ekiwumulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa n'omusumba Sabina Kaggwa ne Peter Kigula wano ku 9:06 Spirit FM. Uliriza omusumba Sabina Kaggwa ne Peter Kigula buli lwa Sunday 12:00 mpaka 12:00 kitundu ezokumacha na buli lwa Balaza n'Olwokusatu 12:00 mpaka ku 1:00 nga bakutuusaako program ekiwumulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa wano ku 9:06 Spirit FM. Kachupaka kusike ngakali mama futake nakoze sanganzika gana mafuta gali mwakarosa ngatega peyi gagula bukanga nzenga fuke kumuto kusinga jona ogwa Yesu mwana wa Katonda kali wakachupaka kali mwakarosa nzenga mpinkasi kumukwano bono Yesu nja kumwagala nyo ulwa makula gayi waiwa nomo ula mwamuli kwa muika Eyo byankolera nja kubyogera nga wonna Gwenyiza sagalo kite ono gwempadde yanzija wala nnyo Ebye peyi bimusanira wamma nze yampule ekyomuwendo munjuye gana amafuta ateka kankanya muntu Kuba Yesu yaiwa musayi kuna kali wakachupa kali mwakarosa kande Teka mpinkase Kukaku mkwano kande Bono Yesu njaku mwakara nyo Mura makura gai waiwa kuchi Nomo ule mwaburi kwa muika Ebyo byankole ranja kuyogera nga wona Kino nchikoze mbulira batula munsi Bawe Yesu ebiri mwakalosa byabwe ebyokumuwa tulina lukunkumuli ebyokwala biranti tuba tusimye nnyo Eze mandu abyoziwa bifaki nga byolinawo biva wa Katonda byonna kali wakachupa kali mwakalosa kande Teka mpinkasi kukaku mkwano Bono Yesu nja kumwagala nnyo olwa makula gayi waiwa kuchi N'obwo obulamu obuliko muyika Nze ebyo byankolera nja kubyogera nga wonna Ennyimba eriyo gwe bikoona era wulira biwunya kifundu kyokka Nze kambuuza ebyolina bivawa bw'ebyo by'ebbeeyi by'obala bivawani Abe mwami yava wa Katonda Noyo mukati yava wa Katonda yenna Saka abaana Baba wa Katonda abuna Neze nyumba Iba wa Katonda abuna Esako bukuru Uba wa Katonda abuna Neze bitone Iba wa Katonda abuna Ate rangi Iba wa Katonda abuna Ye neje chikula Shiba wa Katonda abuna Wesako bunene Uba wa Katonda abuna Nejo budamu viva wa Katonda Teche mbanyimba murago kusima Kubyampadde n'embiryane binzikusa Yesu mugabi akuwane bw'otusaba Ng'ate nkimanya abasaba tuli bangi nnyo Abagenge yawonya kumi ddamba Kyokka omu yekka ye yakyuka n'akomawo pe Kali wakachupa Kali mwakalosa kange Kampi nkasi Kukaku mkwano kange Bono Yesu nja kumwagala nnyo Olwa makula gayi waiwa kuchi N'obwo obulamu obuliko muyika Ebyo byankolera nja kuyogera nga wonna Mukama yebazibwe nnyo. Amina. N'oluyimba olwo lutuguliddewo pulogulaamu yaffe ng'anzi ku mukutu gwa Spirit FM 9:06. Twakubuuzaako nti wasizo oti eyo omulungi awuliriza weebale gy'otuusaako engalo tukuzuukuzaako
tukabane bigambo mukama byatese ku mutima kwa fe program ya fe ekimulo kya mukama fe bila ulwa mane na bila kusatusaza zero zenyini nga nomu anjuzi wayo ndi chikula pita mune muganda wange ojiwa tusako nae obangu ina gosu nyako edachike mbili zikoze se nga no kwete kateka wete kateka oboja ye kalamu baibuli bikole mwenye ya mukama fe yesu sewo kankakudize ne anziza njia akula msago naba gendele deku waka tituji naba gendele la kumsonge no omutwe guachuka ni gugenda kuchukira muli mpola mpola enina kuzito tuliku the salt and light status embeera yomunyo no musana ne kitangala bibi tutunuli deka akano biava mchiumuro ne chiumuro ya kolo muli mguwayo yali ya kukunga kakano kuno kuwagala kuli kwali kukunga yes, kakati kuno kola ki kuwagala, kuwagala. Kakati abalika abasinga tumanyi kwebalinga bagenderedde kubanga bamukubwe basalawo okuwanira programu eno era gye bujja namba tujja kuzibawa eza kashia akunganya ensimbi ezitubeeza ku mpewo kuno kuba twaga tujja kumakalicha yaffe okusaba sede si kitundu ku njiri yaffe ekyabantu basatu bakimanye ndizo ziyina okubaawo ekyogerwako bwalumu ebiseera ebisinga tubeera ku kino kyekituleese kati kyenvudde njogera ebyo kubanga nina okukkiriza nti eriyo abagolokose nga bagenderedde okubeera ku pulogulaamu eyo yes, kaakati ate eriyo abagwako engwe kuba kikyaliyo nabo tubaaniriza mu pulogulaamu eno tutumira ku bantu baffe nkola ya bugunjufu ndowooza twakimanyiira kati bennamanyiriza nabalekamu ekisumuluzo ekyo sijja kijjamu nga senga wange yuniya soza nikinyiiza omuntu gwe kinyiiza agume bugumi nina abanzaala bwe balivaawo sigenda kubaako nabenjogera nabo kali yuniya mukadde wange maama ane mukadde wange omwami n'omukyala musisi bakadde bange kati nentumirako abalala bonna mu biki ebyenjawulo n'owoluganda onaavudde kuno musumba abadde wano atugambye naye awuliriza ebigambo bino abigoberera muyizi agoberera ebigambo bino n'abalala be tutamanyi mwenna tubatumidde mukwewombeeka n'okukkiriza Katonda n'obugumu twebaza Katonda ndi atuwadde omukisa okugasa era tubasabira nga nammwe mutusabira tubaagaliza obuwanguzi nga nammwe mutwagaliza obuwanguzi noza tinyinza bwenasukkawo nja kwogera bingi nkakuddiza naye nkwegaseeko nga ntumira abooluganda yonna gye musinzira ku bugazi bw'ensi eno okubanga muwuliriza ate mulina ne bemugattako ku pulogulaamu eno tubagamba nti mukola bulungi nnyo basumba banaffe musumba Semanda Obi musumba Ofumbi musumba Kamya nakakubira ku simu emirundi ebiri nayo batoba nayo nga njala kumanya nakuleka n'obuzibuzibu naye manyi gy'oli oli mulamu David Senfuma musumba Kyobe n'abasumba balala mwenna baganda baffe abali ebunaira Peter Dungu Makalucha Ezera namwe tubagala nnyo kansimbi otayinga bulijjo nti ndabiraba okubba wakanga ve nakusaaliddwa nnyo yabadde ku kyalo ntaawo naye yazzeeko ng'ate nange neewunguddeko naawe nkutumidde katusabe omulungi Mukama n'obwomefu neggonjebwa tugulumiza okusinga ebigulumizibwa tukuwa ekitiibwa okusinga ebiweebwa ekitiibwa tuzze kuweereza si lwa kuba tumanyi nnyo n'olw'ekisa kyo taata n'obwomefu nga situkulagira tukusaba obeere mabega w'ekigambo kyo kiwuluke mmaanyi ag'omwoyo omutukuvu kisangula obulimba sitaani bwazaatulimba ate kisimbe amazima ge wamalira atambuliremu tuwaye abakiwuliriza n'ebyo bye balwana nabyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu amina bali baawo Mukama akuwomukisa leero ennaku z'omwezi ziri 25 omwezi ogwa January mwaka 2021 tugambye obuufu twabukyusa kiwummulo yazaala kino kiwummulo yali ekunga bantu era yabakunga abamuyina rikodi mumaze emyaka 3 eri abamaze emyaka 11 nga Mayiga Steven 11 ngaali ku programu eno yali kyajjalokoke n'agigwako Mukama n'agimuwa n'emulera n'afuuka omuntu ow'ensonga naye kaakati ku mulundi guno tetuli mu kukunga bukunzi bantu kuno kuwagala kyetuwulira ebigambo byatuwadde ku mulundi guno byakwewagala nakwemulisa nakwekuba mu ttooki n'okulaba nga kikulwa nga tubeera atali ba nsonga era kaakano tutunulira nnyo abantu be tuyita ab'ensonga a people that matter Mukama waffe bw'atandika obuweereza abantu bangi ebibiina byajja kuba yakola ebyamagero n'ebyewunyo bingi ebibiina bijja ne bijja neyita naye abamu bajjanga kuwonyezebwa ne bagenda
hawala janga kulawa ya magirone bagenda hawala nga wula wabagobele la akadodi kuba yali muntu dala hawala bagobele langanga abagobele la akadodi wabanga wetu wade mbana biya bufuzi wanu ngo inzo kulo zandibo nabali muruchiko luo bagenda kulonda gwe nina wamaliza nga walu nzemchi mulala banduwe batyo walu umami omu wa feyo ya gena ni yesi mbao na gena muruchike ikideka bamobalize abe na habaku biya wegera nabu nebamkanti tulina awe kati nasimbula na agenda kuchale kirala ne mutawana nga era bidde bisumuruzo wano agenda okudda nga abantu be bambali mu lukiiko ne opponent we nabo nazo bazilia kakati abo tiba nsonga ne abantu abensonga Yesu yabatunulirawo nga yakatandika ministry abayita abayigirizwa Matayo sura yo kutano mwayogerera ebigambo ebituwo muzinzi gwe tusunulira kakano mwe muri munyo gwansi mwe muri musana obe kitangala chensi mwe twajja omulamwa guno the salt and light status embera eyo munyo no musana ebyo si byakusagirako bwagamba mwe ayayogera nabayigirizwa abe bino tyabigamba bantu bonna abalaba abiwulira n'abalaba bisoma naye bino byabayigirizwa abe mwe muri musana gwansi tyagamba nti muri bamusana gwansi muri munyo gwansi yagandi muri ba munyo gwansi muri munyo gwansi kyava kuki bali bakolaganye na ye mungeri yesuka kuyaba kubiba akadodi bali basazeyo bamulabye ne bamwaula ne bamugobera abantu bano Yokana yabateekateeka basoka wa Yokana mubatiza mbuweereza bwe ngateekateeke kubo lya Mukama naayita abantu ne bajja abandi babatizibwa nga batula ebibi byabwe ne beteekerateekera Kristo ajja era bwe yajja n'agamba nti wuuyo mwana gwendi kajjawo ki ebibi byensi ne batandika okumugoberera mwe mwalina Sanayiri Filipo Andereya n'ayita muganda we Petero n'abalala abo ne bagenda nga bakola akabiina k'abayigirizwa abaamugobereranga lunye abataamuta abaamulondoola era twasoma bwe baali nga batuuse okuzzaawo omuntu anadda mu kifo kya Isikaliyoti ataatambula bulungi baagamba tulonde omuntu yali naffe okuva kubatiza kwani kwa Yokana olaba abo bonna ekitegeeza aboogera baaveeyo tewali yayingirira wakati awo baagamba mulimu nnyo gwansi mulimu sana gwansi ebyo yabyogera mu ssamoni ekyasinze okubeera ennungi in fact yesinga obuwanvu mu Bayibuli munna erikodingirwa mu kitabo kya Matayo essuula y'okutaano okutuuka ku y'omusanvu bw'oba ogenze mu kiri ekya Luka eri mu ssuula y'omukaaga mwayogerera ebigambo ebyo ey'omusanvu ndoza tayinge naye ye ya mukaaga mwayogerera ebigambo ebyo bwebakuba ng'oliyitirisanaga yayigiriza abantu bwe basaanye okweyisa ku nsi kati engeri eyo gy'abayigiriza eyo ebafuula munnyo era ebafuula ki omusana oba ekitangaala kaakati nno tugamba we are appointed to impact obwo obutundu bwe tugattako nga bwe twagaa nti twatondebwa olw'okulabisa ekitiibwa kya Katonda wafuulibwa omuyigirizwa wa Mukama waffe wafuuka omuyigirizwa wa Mukama waffe kukoma ku bantu oteekwa okuba ng'oli wa muggundo gwe tolina w'oyita n'oleka nga toleseewo nkovu tulinga ekkovu we liyise wona wona lirekawo olunankani litambula mpola kasoobo naye omanya nti wano wayiseewo ki ekkovu mu buzito tulinga enjovu talina w'erinnya oba envubu neterekaawo kinnya toli kamunyeera toli muwufu oli muzito era wagwe kuta wabula bukola ki bulondererwa bwe bagamba oli muzito kakati kitwagala okutunula abamu tugenda kwezzaamu amaanyi kati mbadde nyonyenyenyenje buse kati ntegedde oddemu amaanyi abala mugenda kwegugumula malenga naye ndowooza ebintu bino bulijjo ndeekaana bireekaane naye si biri kati bw'oba tobiri hotiriza ebigambo okulokoka kwayingirwamu nabe abaogera okulokoka bangi era abalokoka bangi mu ngeri gye tulokokamu kuba nendokoka kazifuuse nnyingi abalowanika bwanisi mukono ng'olokose oddambuza ebigambo ng'olokose wegattako mubalokole okumala omwaka gumu ng'olokose mwami wo abeera mulokole nga naawe olokose kubanga wazaalibwa taatawo mulokole ne maama wo balokole kati naawe oli muki mulokole kati ebyengeri ng'eyo bwe bagamba nti oli munnyo gw'ogenda n'ogwekebera naye nga siwulira bwe nnoga kuba gwe toguli bali be baguli naye gwe tokola ki toguli gwe tolokokanga ali ekizibu kyekyo obukulisitaayo bwe tulina mu nsi obubinja obusukka 360
Bwandi badde bulina impact n'ensi ekyali mu nzikiza ku bubinja obwo bwonna obulina enkumi n'enkumi z'abantu ensi ekyali mu kizikiza era tewuuma ate evunda obulamu tebunyuma abatubba bwanakigula abakubba bonna gwe mbulya ku baali bakubbyo tubogera ku mizindaalo abaali bakoze obubi olaba amannya gaabwe bonna balinaaga abiri kuliko ery'eddiini kuliko n'ery'ekika obuzibu tebuvudde ku maziki tebuvudde ku nkima tebuvudde ku mpologoma ekiwuka ekisinga okutta abantu mu nsi bakiyita nsiri nga kibattisa omusujja ogw'amaleeriya naera obuzibu bw'ensi tebuli ku nsiri kubanga n'ensiri gavumenti eyinza okubawa obutimba naye abantu bazibu nebawa obutimba nebanange musome butimba buno bwa nsiri kaakati aba ofiisa ababugaba ne babbako bwe babba nibatawanyewe naye wabawo obutuuka naye nebababuwadde nebabuteekamu enkoko nebutaayiza nnimiro kubanga nti abantu bakolere ki waliwo ekizibu ate abakola ebyo byonna balina maki amadiini kati abo yesu agati mulimu nnyo gwa nsi ensi etunaga nti andeerya nga tigunoze gundi nga tigunoze muli kitangaala nga bintu ebitegeerekeka bibuuzo balina bingi okusinga ansa twagamba nti ekitangaala tekikugirawo bizibu tekijjawo mayinja mu kkubo naye bwe kyaka olaba ki amayinja era notandika n'ogeewala bwekeoaga nti eryokugjawo n'olijjawo omusumaali gwandinnye togulinnya kubanga omusana gukwakira n'olaba ate ensi tituli bamuzibe takiteeka nga ntuli bamuzibe tugenda biiga olwaleero we are not blind tulaba n'agamba nti tewali akoleeza ttabaaza n'agivunika wansi w'ekibbo taliiyo bw'obanga baakukoleeza oli ku kikonde waggulu oteekwa okubanga oyaka bw'obanga toyaka kati manya logiki tebakukoleezanga naye wona ontunuulira tebakukola ki bw'oba n'obujulizi bwo nga butankanatankana tonoonya tokalubiza musumba abamu bavudde mu kkanisa eno n'agenda mweri eno teriiko mwoyo temuli kigambo gwe kenyini kenyini omunnyo muggwe teguliimu n'omusana muggwe temuli singa baakukoleeza wandibadde ku kikondo kale nze bwembe nteeka mu kkanisa yona gy'oyagala nze neyogerako nga nze nteeka mu kkanisa yona gy'oyagala ndaba oba tekyuke naye bwenziru kati ate wano tegunoga bulungi ogugwo gwe mutono kabe kasinge naawe tolina nva mwe balunga kintu utagala butagazi kigula ntandikidde bubi ebigambo bibadde byebyo kaagali kristo ono twayogera luli leero tutunuulira the impact of simplicity the impact of simplicity omulundi ogudde twali twogera ku nsonga affirmative injunction kino kyatuteekebwako tekiriiko mulala you are the salt tewali mulala gwe bw'otobeera munnyo wammwe teri munnyo mulala bw'otobeera kitangaala eyo gy'oli teri kitangaala kirala agambye ggwe okay leero twagala okutunaa the impact of simplicity omuggundo oguva mu bintu okubikola mu ngeri ennyangu ennyo ebintu bya katonda byangu nnyo obuzibu bw'ensi kukaluubiriza buli kintu kambuuze okussa omala kufuba nnyo naye otambula bw'ossa masiini essa otambula bwekola bw'oyogera bw'oly emmere ng'okussa kugenda mu maaso in absolute simplicity toyinza ga ndi kati kamala okumira omukka ndyoka emmire emmere bw'okola katonda engeri yategeka ekintu ekyo kiri complicated naye omuzungu bw'aba nga akutaddemu empiira akamwa tekayinza kulya mmere otambula omutima gupika eno bw'otambula eno bw'onyumya okola ebintu bingi mu simplicity buli kintu kanda kiyakola kikolera mu simplicity ekibikalubya kyonna kyonna ddiini nsi era temuli kibungu era bikaluubiriza abantu kaakati kristo bw'ajja mu nsi muno twagamba luli yajja nga Christ was given to the world as the systemic solution to the world's chronic problems kristo yaweebwayo mu nsi katonda yawaayo omwana we nga kyakuddamu ekikwatira ddala ku nsolobotto ku nsibuko y'obuzibu obulemedde ku ki ku nsi n'obuzibu bw'ensi kuvunda corruption ekiremye bannabyabufuzi baana okukitereeza babuyita bulyake bukenuzi kiki nedda corruption okukozesa ekintu mu nkola etali yaki yaakyo zibeere sente za gavumenti bwe zikola mu nkola etali yaazo kirala
kubere kuogera bitali bitufu jona corruption kati kino tekiri mu government kitandikira ka omwami nawe wera babokuata sente walagana ne munno neto jia volusi nga tukuata sente zino nozi jia yo mpura mpura ati zino nozi jia yo nobako zoteka wa noteka okweka zaachi bitandikira hao wainenge joje sigama titeka potesa hao mbank nini natichani badimu mbuzi nili ya abami abaina nili ya pabivaku ekewe tabi ogero mchala tabi manya hawali uo mbuzi buwa wali uo kufundo kugenda mchi mumasa ati muliba kulisitaye umuye Benadetta umuye Kenneth muku nganu msoso doti naba wane misa naba wane nenema neecha hapo ina uochi kukidibuoti mchala tatumulau o ina account jata limanya eroli ne ngende zimu zomu gani ngenze enu nja kuda ne guma njoko zechi jola ze walu ulugero uwechi gano gama ndi wamu uli wa mbuza ntula gandhi ngende enu luafu na eki zibu luayo gira muna ngenu ulijo jola vanda geyo gundi seyanko la buwati yungani ulijo ulijo tobi ngamba kati ngamba viachi so eki zibu chava antu katonda chia no gire tigagala mkwisto chizikiza na kufunda ukuono ni kawulamu ni buta uoma nobele mbu fumbu ni buta uoma nobele mbu gaga ni buta uoma no wangala noto uome wabula mu kasitomu nyo gubula mu mbula mu tebu uoma atebu uongero kono ne kamangu obufumbu uoma le wiki bali ba malaika kuhane munu wage ndo kuhite miezi ebili ya satu enelange bata nso kuyomba no kwa galo kwa ukana bine ebili mauli le kakano oliba muwasa muwaka gomu ngari makote anonya kwa ukana omunyo temuli mchintu chawe gufiri dewa ngatebo naba kulisitayo ntegera bulungi kitangala bye bizibu byaffe ebintu bye tukola tubitegeera twebuuza buwazali wane bakoga ndi guno omutito kugira bwoti kubanga guli ko kino kuno oluzi tabase nako mazishabu ezi n'okulira mu bulimbo bw'ekizikiza n'okkiriza ebyo abaganda bakulimba birala abagisho bakulimba birala abasoga bakulimba birala abatoolo boogera birala n'abazungu boogera birala bonna boogera bulimba obulimba ebeera nzikiza n'obulwa ekituufu ekyokukola nediri egamba kirala omuntu n'agani ng'alaba naye ng'enzikiza lwatuna bw' atalina kyalaba kubanga bulangiti ez'obulimba zikoze eki zimubuutikidde naffe n'atulonda okubeera ekyokuddamu you are God's lasting solution to this long standing status in your community in your day kankaddemu mu luzungu you are God's lasting solution to this long standing status in your communities in your day gw'oli kyakuddamu ekyoluberera ekyanukula obuzibu buno obuludde mu community yewammwe nga bukangabadde kati gwe kyokuddamu mu biseera byo bw'ovaawo nga toyase bajja kulinda mulembe mulala kigula toteekwa kubeera ku ntaawo n'oleka ntaawo ng'ali nga bwewamusanga oba ng'amasabo geeyongedde kale competition ebeerewo batunke n'omusana ogova mu ggwe toyinza kukola mu industrialia n'ogireka kyekimu oteeka okuleka ng'abantu obakomyeko mu ngeri y'enjawulo abaali babba baali bali nga bakendedde oba nga batandise okutya nga wooli waliwo ebintu bateeka okulekerawo okwogera ng'otuuse bw'obanga obalunga ne kukola ki ne kunoka bwe badda mu bitaliimu naawe n'otuula mu bo ne bawemula naawe n'odda mu bo n'okoseka omunnyo gugenze oteeka okubeera ow'enjawulo oli kyakuddamu yesu we yali nnya wonna yaleka ebintu bikyuse ate mu ngeri ennyangu yetugaa the impact of simplicity katonda yakuteeka awantu wakute mu community yewammwe mu kika kyewo kati kirungi njogera gwe nkumanyi sikukonjera bukonjezi yes, gw'oneeweera obujulizi oba towebweweere eri abajja okuweera obujulizi mu kika kyewammwe katonda gye yakuteeka tubadde n'obukristaayo obw'ekikwangala abantu baffe tubayita bamisiri abatatya katonda abatali balokole abeekizikiza kati okasita obateekako ndi si balokole then gwe omulokole weweetaaga okubeera kasoga nti baakizikiza then gwe omusana weweetaagira ddala omusana tebagwetaaga mu musana mulala bagwetaaga wali awaliki ekizikiza bw'obanga ewammwe toyaka tojja kulimba balala nti olina w'oyakira bw'obanga eka toyaka tolina walala ojja kulimba bantu nti oyaka toyina gy'ojja kwakira oli mu saakaasi oli mu katemba ogeta bantu kati guno omusana teri akoleeza ttabaaza mukama waffe yayogera tewali akoleeza ttabaaza
na ajifunika mchibu uli ajikoleza kiteka kuchi waguluku kakati wanga ya kukoleza tuja kubira babo ya kukoleza ya kuteka kuchikondo waji ya koleze wa mwe oteka kwa kuchikondo ya kirebo nabali mchi munju ova mulujalwa ahani zaidi yulika yaliyo msamize yes, mutabaniwe yaani abudu chimera guwali yaani chikula pita wali yaani chikula abudu ocho kakati ka okuva ku zaidi yulika mwavamu abudu chimera ya kolanga zaidi yulika kakati gwenovela abudu chikula nojo sange njiri nochuka chikani kitani koko chukira sitole ya zaidi yulika niko mao ya abudu chimera niko afaga nilao kati sitole iliko ya pita chigula era zaidi yulika kaba nyo ngomu saze okiraba nyo enja ulo jerie wa mwe era wetuba angatunyu miembozi tata wangatero kubera kumpewe eno ya sigara wo imutumide ne wetuba kuge tunyu anjagala nyo ne wazate ya angamba naye chikuru muri balokole twandi koze wetu ne wetu negu wali wali mulokole bino toja bikira chengendo kugato ja chikiriza lola banga yeko mama lolo munyo guno ga okulete nsonga ye nebo anga bwadanga biita obuyisa aha waliwo wali abudu chimera we yafira bagenda kwabya lumbe ne wanga ati kale goba toje wachi tuweweza obunzani ati asija jago si atenye mbenga kuwa butwa ya ditowe sigenda kuponyo ya sija chikola ne wachi manti kati wababa tulamu vya awe vya wabaina wata kuitamu aina vya ampitamu aina vya pata ampitamu kati wabela wantu ngoli mulokole ne wawe mula noseka wiza nukupata uwe mudegwe neno seka nubanga obisa amwe chiti obi wagira batu ukechisea na vunga webana waba uwe mula anewo vera uo ngatu walibu zibu newo vanga musana guwaka nga watu biogedeko newo vanga baina uwe wako bagadu ngatu uwe vina bafu ma uya jia mwakule uya jia kakati atisi guwose kanga bawe mula uwe mula nga baulira kule jira nga mulokolo wadeji asena utanise tebagalo ukule binu kwa manji gwebe tobikola so katonda atuteka ungeche okuda mutuli musana ewa fe yukubenzi kizeri makaga fe ufamileza fe baba limba limba doo nyonyonyo kati fe musana ogubaja mbulimbo uu obulamu waga na doo fe munyo ogulete obulamu wako kula chi ukuoma okay netugambe ila katonde ya tuteka u okulete nchuka chukezi uoma sweet change haba mbiwa kalubia ne gwaliwa okuleta nchuka chuka nojo bobango olimulo kore nge nchuka chuka zore sewa mme ziunya buunya nga zinyiza munyiza wetunule omunyoko gunaba guachi kachirala yes sir tegunoze temuli mchi urunga era baja kuri nyirira era jetu wadaba mbantu wafe eitha batu wade kitiwe kitu jam oba kutuli nyirira odina olimuloko lengono waduwa batamiza abantu obuloko na gani obango obuloko lebo nabu ningo obonu nunaali wano kati obuloko lebo nabu kuzechi buntami oli ambasada mubi atezi tu gama nti chigambe nti ya kubanga obanga toyaka logike gati wako kore zanga kati obuli yao gwe mulokole ya ingila mulokole mungedi yeri waliko mkono kati olokose damwe vigambo vino kati olokose ngedi yeyo eresa abantu kuloza ndi buwaka nenga teku kola chi wizo kubetara nitu yaka kubanga bakoleza chi nkole fena tulitara nepaka nga bajikoleza teri akoleza tabazi vigambo vya yesu mbiagala teri akoleza tabazi ulile chigambo kukoleza chi nkoleza wali waji koleza tabaza teye koleza wali waji koleza yes, nebo jwaji koleza amekinga suwa ntiyevira mchife kitufu katibu obango ni mchife kitufu nga toga sa dayo wekebele tonyi igabunyizi na basewi na abogira na awe dayo kebele what is wrong kwa tunu nyokula nga abantu abe nsonga babi ila abansonga chi dara ok ndesele na akala budi yena akwata gane yes everyone who interfaces with Christ positively is affected to affect others.
kademu buli muntu enakolagana ne Yesu mu ngeri entufu akomebwako naye agenda akomeko ki kubalala ensonga lwacha komako na kuchusa gwe ogendo chuseki abalala enchuka chuka munsi zitandikira awantu nibuli luzi lulike nsulo wakala chiyo tandikira haba kufude nsulo waluo muogeze maya ganti gobu ochuka obo wadawalo muaganyo kuchuka bebo wango olimu yombi nga mchala wapu na kwa alinda kukoma ongo yomba loda yonga toyombi omuwado kuchuka kwa bulijo musangali ku defense yete gese wana itasa hageru kula toyina vio kasuka katine ye nchuka choke mugu wakochi bugui gobu ochuka na wala wakala chiyo bachuka toyina chiko lera change gemanyi gayo bwetyo waluna kanu impact eno ili instant eli strong ate eli sustained kambidem this impact is incident strong and sustained tugenda kulaba stories nyweza bino enchuka chukeyo omugundo gwe kukwatako naye bwojikuba abalala ekolerawo sibaga ili instant nga kawa gota bula mangwa gwa neye murungula walo kawa gota yaka kumazi no mara kutabula nyo kunoga neye instant coffee lumu teka kubwa hati nga chaya afuka wa brown nawe kastam kama komako buliguo komako omukomako dachika ya achiuli lango omukomi yeko ate nkomako jongo komako eri strong eri na amanyi ya muzinzi ate che unisa evera sustained siya kuchamuka kati kuno kuloko ku kuchamuka no jangu obubuka tenkera no jangu ukabanga pusi yabanyizo mukira byam kama febili sustained yes sir bwagama nti akozemu omuntu tujja kusunya kumuzibe muzibe wa maso bamukolamu omuli mugwali gwa mangu nebe yakomako yabakomera ko kiddala era kyasigalanga we kiri tiyada mukuziba maso ne kuno kuloko ko mwako gusoko gwo kubiri no bivako tekiri sustained ntani ko kubusa buso banga dala omulimu ogwo mukama fe yagira kiya gukolo be kibina kya kuchamula shewa na bwe wanyi ata manya agambe zao sigange nalokka mu kinana mu myaka simi nye gishe kali jigenze mwana nenja nchali waluwa abampa wiki abampa emyezi esatu katonda singa yabayamba de balama kuba omu yafanga buchali yani nsanze na kati nchali wu inaloko kera ntinde waluwa abami jetwagula ngevintu ne mchala wange ne waite miaka mchienda tusisinkana entebe twali tugenze kwe wamu kakati omwami gwe twagamba atuvuge nanyumi yako na bune banenge gane aga omwami ya chali mulokole kati oli mukwano gaye najja nambuza nti abami bali bebuzizo chali mulokole mwine nebuza nga ne bwesani bade mulokole nandi bade mbeera kiki kyekira kinyinza okubeera sirabanga yo kubeera kirala okuva ina jili kristo sirabanga yo kubeera kirala ndowooza nti ekyo kyenna nkima era kyennafuuka era kyekiriwo kiri sustained emyaka ana oli waabuuza nti okikola otya bye twagala okuyiga kijja kitya ekisooko tekwa kuba waddala kibyakupangapanga byayimusa omukono ddamu bino bye bireesa obuzibu weyakalala okukoma ku bantu tekisinziira ku theology mungi gw'olina betugenda okusomako bonna theology waabwe yali wa munguuba kogamba si bingi nnyo by'omanyi mu nnyukuta bayibuli gy'okwotinga abamu tulina obulokole bwakukanga bantu na byawandiikibwa wana matayo mukaga agamba bwana bwati ashishogere kimbalumi musanvu kuna ekyoka kibebulani anakani wantwogera ku Melkizedeki ne mwogera ebyekitalo ebingi naye omaliriza nga muli buwunga bweru omutali munyo tukanga bantu nina abamu tufunye n'ebite dokita si bibi naye obwa dokita nga tebukoma ku bantu ngeri yetegerekeka oyo bwino mwerere buwunga bweru omunyo tegukola ki tegulimu abala tulinga tochi oba mu myanso mumyanso no myanso edakiika eyo naye noggwamu fe tuli bimyanso bya kugulu tuli ttabaazi zikola ki ekibuga bwekikubibwa ku kikulu nsozi tekiyinza kukola ki kukisibwa tetuli bimyanso olwo bino babayita kibunomu kiyita bwekiki nekimusamaliiro kamala baba abatunonna bakiraba kiise wanti kimyansiza ndi sikirabye notega nolinda biina sizoni yabyo biyinza okuyiika ebingi mu sizoni emu so ebintu bino si theology mungi gw'olina n'ekiva ku engeri mukama gike obuzi oba okukyuka okwo mukama kwe yakola mu bulamu alina waakwata watono yamanyi waakwata fe abateekako amataala mu nnyumba tumanyi bwe tukola wayalingi naye okoona ka switch ka ttop ettaala neekola ki
neyaka. Kati kienjeyo mkama fejako ze munda mugwe. Ye fuluma. Atagizinga mchambalo cha simplicity. Sibi ya kufuba. Sibi ya kulega binyua. Nti haya mazeke sawa namba nganka nikaneda. Ya manyiwa kwa tabadupa. Noyaka. Neko yaka buoti ogenda kwa kila abantu abalachi. Banji. Chigula. So. Nchaka kuwa. Ogami tulicha kudamu. Eriensi. Tuigiriza abantu. Tulisomero. Wadua chogirao nenzi jokira. Na kunyumiza ako. Nina mutabani wange. Mbaga la nyobo nana yonu lwako bachi alimuto. Ntero kutamba na miaka agenda kuweze itano. Jeri. Eotio. Na hii wali bambuka kwa boda. Musaji alia agenda kututo mela bwati alimaso. Ngagenda kutusanya utufe. Ne mvamwe chigambo echa mvuma. Chesi jia kuogena kumpeo wano. No mvuma. ne mvuma. Netuwe yongina mmaso. Atene tusinga na umlala. Nena akula kitu chechimu. Nena akula kitu chechimu. Ono mutabani wange. Chava mvuma. Chedavu mioli. Chedavu ya kulinda kufuma. Yeri ya mazoku higa. Chedavu mioli. No busuku vio. Buena kode sabwe nini. Nesomo zewa nenga nsome sono kakati tute kukubanga biokola musana bito kubanga musana kubanga waluwa gendo biko pa uwe ya gala wate ya gala kubanga tuliba modo baba nafe waluwa batula virako chovoli no kwaka nova musana nesitani chakola akubia novia abalala yes nesu chakola akurungi urungi echi abalala wachimanyi nti nababie wali abababiza atena abalungi eri abababiza chaganto limba limbanga okuita nababi chono na nabe mpisa ki enungi yes, bogendo balebe itanga go itana bo siwe ba itana abu bewa ba itana abu go bachusa bobanga go itana bo bakuchusa omaki ngange bintu abimeka bibili bani botunulide bwabanga babi ngabotunulide gobogoberera bajja kuchusa ne babanga babi ngaboye batunulide gojja bachusa ese chunkira bimbula mu bwange bogoberera ababi bakuchusa era lwa na kino ne go wachogera na kijja kugwe ti abantu bonna baligenda mugeyena abaligenda mu bwakabaka bwa Katonda waliwo ababa chusa atena abali genda mugeena waliwo ababa chusa kakati echo tuegendeleza nyo eno enchuka chuka eja jituisa undeniable reality wrapped in absolute simplicity katondanga kukola mumulimu agukola mungeri nyangu nye tegele keka siya kinadini siya kumana kukola mikolo siya kuwanika nyo mikono waguru siya kumana kwe changa changa neda aina wakuata ni wawuli china wandi se wano every bit of Christ's work is in one's life is wonderful but never mystical every bit of Christ's work in one's life is wonderful but never mystical sibi intubi akwe unya unya nyo bie unyisa nete choganti binyo nyolekeka binyonyolekeka bitugendo kulabo urairo binyonyolekeka kigula yali mwana wa musamize muzukuru wa musamize kigula na achuka ikinyonyolekeka lebo atuna gadi badioni bali basolo ku kinyonyola kwa bali bakumanyibo wali nebo wafuka esef nange nali manyi we nakusanga nebo ofuse nawo manyi na abansala kati enja wulu yange byewunyisa gwa twatambula na baga nyumulenzo no ngabala bandi muto ngabaye wunya nye byenjogera binene ndi muto kati icyo cye wunyisa nenga kinyonyorekeka nali njogera lu China nabi nali njogera ngabitegerekeka obuto bwange bwali bube wunyisa ne bintu byenjogera ngabitegerekeka chogera ngakoru dicha ile wantu ala munchiko za basumba tuteri nga njogera bitegerekeka bunga bibaula nga bizibu ninga bitegerekeka nawe yali akaroka naga ne ono chayogera gano ge mazima gano ge mazima ila wanavane ngati wolichi uka wolichi garoge na masa kati enkola ya madini ekaru vya tutunako bikulako mbiha wandiki wabikulako mbako linse kisoka esule soka ulinyolu abili mwebili otuka kulu abili mwetano yoza tani kwa kuogela kunyiriri ekigambo kino simplicity katondo kole ebintu mungeri simple musimplicity yebi wa amani yebi letu kwe unyisa
ati nibyo kabira ikadde ndi ono katonda kubanga chikolwa mungeri esukka obusobozi bw'abantu ati nge ikolide ddala amba kolin se chisoka esura emu olunyo lwabiri mwe bi otuka ku lwabiri mwe ta esema wagamba bo wat kubanga abayudaya basaba obubonero mpulira naba yonani banonya amagezi nefe tubulira Kristo yakomererwa eri abayudaya mkonge neri aba mawanga busirusiru neri aba abayite abayudaya era nabayonani Kristo manyi ga Katonda era magezi ga Katonda kubanga busirusiru bwa Katonda businga abantu amagezi nobunafu bwa Katonda businga abantu amanyi abayonani banonya magezi ebinwaga banu nga kusana bakuja waliwo ba Aristotle ba Socrates usimaye no mulalani bali nga buli kimu bakinyonyola ne bakinyonyola kino kitegeza bekiti ayera bekiti ne bibera bizibu abanaga ndi wange ebintu bitusobedde banadini naye nga banyonyola ebintu babinyola nyola Katonda nasobera abantu Kristo we yajja kiyakola yayolesa Katonda mu ngeri etegerekeka ere linnya libaga Emmanuel kitegeza nti Katonda liki nafe yatambula nafe nga atulaga Katonda bwali bwafanana abalaga tainza kubera this simple he was that simple and God is that simple wali wensabe mje tusabera gyananga Katonda muzibu ayi mkama kati boyo wanga Katonda ugulaja nilabuto sagala kujja sagala kujja chamazima sagala kujja bobo omwoyo naluoyo okandi mkata asaba umusajja asaba omwoyo alikuoyo ogo mubiri mwerere tategera nga Katonda abategedde kano tebawuola style kandi musumba kandi tukoze tulaba je dini bezi tukoze omusana legutayaka gwe tosobola kusaba ko kukama kumuzigo bakuulya kati mulokola atali se muntu aneba kakutulo ayi mkama tolinayo nsaba ndala olamu sana yukugenda kati wakuetama amakaliza gonewe gali mchawaga ni haba tulete dekerele kubanga tuline nkore yyo ya butamanya simplicity ya Katonda agamba bubango ugenda kusaba that is your private matter we gali li mkishenge yyo kwe ne Katonda uyugiri na yi hajia kuga bulire mkunga ne kati fetubeeramu ne tuogere bine tusibye nkuma butatonya ne yoke yike mpiti urakati obalaba masabu Ntike dikenga nyo abayudaya banonya bubonero baga ntiki tukolele akabonero abayonani banonya magezi nefe tubulira Kristo nyandazula kino omuntu yenali super spiritual gotuita naruoyo nga wa moyo nnyo bebali boyogera kagule nyanya munnimi ese ruwa mtu kwa watulimba tulimbo tuli ah lwa kwasi chamulaba bagwamu kubanga tusola business iki tusola kisa sustaininga tusola kibezao baga nti imba kisi naga nyo do naga gisustain omaleda chika namba tusobola keyboard yesobola kubanga yo baji kwa yosho kunyige pesa limu ne unange nanga paka luono jake ichigaru kakati ya ebintu ebi gete egete ngetu elaba naruoyo biebio mubiri elabi jinge jinge tebisobola kubelela bigwa chovani bikisera twe yubula tufuke yekirala twe yubule kanise zitali daladala bulikisera bafuna yo program ya amanyi bafuna yo program echamula abantu kubanga kebakutte mu bulambwa na madala ebintu sibya dala bya kunguru bya bubonero bya magezi anti obulimba bukumi bwa bulimba ato omulimba alwana nnyo kubali no kulimba yekirala anyweze kino kati abala gula Trump nti agenda kufuga bali nokutakula emitwe okuddayo kukyusa samoni zaabwe n'okunoonya ebalagamu bajja kuyiyanga emizimu bwe gya wangudde emizimu tegiwangula nko Katonda ne baamulagula omunamulaba omusajja wange agala media the media said Biden naseka ebyo ebyekisiru nga musajja mukulu aludde mu njiri ne nga ndi kati abo bebalagula ndowooza nti oli yajja okubaawo kati kibayiye edda no munda gane nkadde Bible kanti oli walagulanga ne bitatuukirira wabona bibaba tanga busi kakati bye tuogedde bingi kati bubeko obukakafu mu Makko esura 5 waliwo omusajja bikula yo tujja kusomayo kunyirira ezimu kye tuliko the impact of simplicity ebintu bino Katonda bwakkomako akkomako mu ngeri nyangu nnyo naye aba akukoleezezza ogenda okome ku ki
kubalala techeta aga theology mungi kieta aga chiri chakumye kocho kakubango uchimanyatiki na achingumye ko mumake sura na yoku tano tinzo utasoma nyirizo na nyeso morusoko utuka kukukuna mako esura tano rinyorusoka utuka kukukuna Mark chapter 5 verse 1 to 4 tujja kusoma nenda la nyingi ne kweno sitoore njaa kunye za chinonti katonda ba atukomako mungeri yeri simple ne yeri effective mtandisi wagamba nebatu uke mitala wenyanja mpulira munsi yaba geresene buyava muli ata mangu ago mtu yaliko daimon yava muntana na musisinkana yasula anga muntana nga tewacha ali mtu ayinza kumusiba ne wankubadde mu kulujegere kubanga emirundi mingi yatekebwako musamba ne kunjegere kumasamba bageta masamba okay gemachi bibiu mabiba kusibisa nga nga mpingu oruganda rubanye na ichi baya ha no munjegere njegere nazi kutula na masamba na gamenyamenya ni wataba muntu wa amanyi okumusobola atamye na hivu lijio echiro na emisana ya kabila anga muntana ne kunsozi ne yesa la mainja buyalengela Yesu nga achari wala nadukana na musinza na akaba ne dobozi dene nga agamba nti omfunana chi Yesu omwana wa Katonda ali waguru ennyo story echari mpamvu automanye byadirira na ajibuza ndi gwani nze lijio ni nejimuga tutugoba waki tugobele mumbizi waliwe mbizi jari yao jara nye mbizi zili naga nikale mugeendeyo nijigena mbizi mbizi nizigwe daru zari nganku mbili buli mbizi nizigwe daru nizikamba zine zifireyo kati yojo nye miyo mbizi jari kuono chi omu ama nyaga game nyama samba aga kutule njegere age salama inja aga wawora gari gaji negitula mnye ogo chari kintu kinene waliwe njiri endare gama ntina haba ntule kubonga bali tatebaitayo kubanga iliyo mularu owakabi kakati Yesu amusanga amukolako omulimu tegwali munene nnyo gwali mwangu nnyo era agamba ogambye mbizimu nejimuvamu nejigenda kakati ole kumi nenya lugamba lutya kumi na nyoma leyo lugamba otyo abaali bazirunda ne badduka ne babulira ab'omu kibuga n'ab'omu byalo ne bajja okulaba ebibaddewo ebijjanku nene bwe biri ne batuuka waali Yesu ne balaba eyaliko dayimoni ng'atudde ngayambadde ngalina amagezi oyo yaliko lijoni ne batya abalala ne banyonyola ebimubaddeko bali abanyonyola kati abantu aba Yesu si yanyonyola ne bali kominyonyolekeka byewu nyiselebikola ki binyonyolekeka ebimubaddeko oyo yaliko daimoni era nebyembizi etyo ne batanula okumwegayirira okuva mu nsalo zaabwe awo yalinga asaabala mu lyato oyo yaliko daimoni na mwegayirira abere naye na atamuganya naye yamugamba nti gende eka mubabo obabulire bwebiri ebikulu Katonda byakoledde amusindikawa eka okyoyo na agenda ne bwakusasidde na agenda natanula okubulira mu Dekapoli bwebiri ebikulu Yesu byamukolera aina theology awera oluzaina siyole jamani meru chizede choyo asawolo kunyonyola kino na kina kiri tabimanyi ni ya inachamanyi abadde muzole kakana akola ki ategera asawolo kunyonyola ekimubaddeko nga bwe kibaddewo ndi omusajja Yesu agobye emyoyo egimbaddeko ekibale gintawanya gigenze mu mbizi era embizi zonna zifudde kowulanga ntegeera bwe nti kati n'ennyumba nzaawula ewange enjawulayo n'abe waffe mbamanyi n'agenda mu Dekapoli Dekapoli bibuga kkumi ekigambo deka kitegeeza 10 ebibuga kkumi ono atalina kyamanyi atambuzaaki impact ekyo mukama kyamukozeeko kyayogerako kyokka talina birala bisukkaawo ate binyonyole byewuunyisa n'ebikola ki binyonyolekeka bibuga kkumi nefe twagala omala okumanya bayibuli yonna omanye buli nedda kiki mukama kyakoze mu bulamu bwo abazukufu balina kye bayita obujulirwa kiki mukama kyakoze mu bulamu bwo wawo bo bagifuula mboozi buli watukayo enjiri nedda bw'obanga otandikidde awo ate waliwo eddala eddala erikola ki eriddako oyo syomu ebibyo byali binyonyoleka nkuwa omulala muzibe w'amaaso Yokaana essuula ya 9 bw'onoosoma amangu tunaazimalayo
Esura ya muenda mtuseo soma ulinyo lisoka bugamba bwalinga ita nala bomuntu yazali wanga muzibe wa amaaso mpulira abayigiza ne bamubuza ngabaga amanti rabbi ane ya no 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 wabazadde be yayo na ono wabazadde be kechamu zazanga muzibe wa amaaso Yesu naddamu nti ono te yayo no na ne wankubadde bazadde be naye mirimu gya Katonda girabikire kuiye fechi tugwani lokole mirimu joyo eyantuma obudde nga misana mpulira ekiro kijja omuntu tumwata yinza kolera bwemba mu nsi ndi musana gwansi bweyamala okwogera bwatyo n'awanda amalusu ku ttaka n'atabula ettaka n'amalusu n'amusiiga ettaka ku maaso n'amugamba nti genda onaabe mu kidiba kya Sirowomu okutegeezebwa kwakyo nti eyatumibwa awo n'agenda n'anaaba n'akomawo ng'alaba awo baliraanwa be n'abaamulaba ng'edda ng'atudde ng'asabiriza ne bagamba si ye wuuno eyatuulanga ng'asabiriza abalala ne bagamba nti ye wuuyo abalala ne bagamba nti nedda naye afaanana naye ye n'agamba nti nze nzuuno otyo awo ne bagamba nti kale amaaso go gaazibuka gatya ye n'addamu nti omuntu ayitibwa Yesu yatabula ettaka n'asiga mu maaso n'angamba nti genda ku Sirowamu onaabe awo ne ŋŋenda ne naaba n'enzibula kinyonyolekeka kyewuunyisa naye kikola ki kinyolekeka naye kakitandisa okukoma ku bantu bannaddiini nekibakaluubira genda ku lw13:15 lugamba ne bamutwala eri abafalisaayo oli yali edda omuzibe w'amaaso naye lwali lwa ssabbiiti olunaku olwo Yesu lwe yatabulirako ettaka n'amuzibula amaaso kye kyabatawaanya awo abafalisaayo ate ne bamubuuza bwe yazibula n'abagamba nti yansiiga ttaka ku maaso ne naaba n'enzibula kinyonyolekeka kyangu kyewuunyisa naye kikola ki kinyonyolekeka omulimu Yesu gwe yakola mu ggwe gwewuunyisa naye gunyonyolekeka nze nali nnywa enjaayi bwe ngeri gye nagirekayo yali nagezaako ebintu ebirala byonna neegaana naye bwe nayingiza Yesu mu bulamu bwange yagenda nsobola okukinnyonnyola kyewuunyisa lwaki ebirala byalemwa nekiro abalala baga nti onywa sigala ddira eggongole ekkalu oliseemu oliteeke mu sigala oyo ofuwe abalala n'ogezaako byonna nekigaana naye Yesu alina waakwata pa ekyo nekigenda nekyewuunyisa naye nga kinnyonnyolekeka bali ne bamugamba nti wan gwe nga lino naga nti banne bye mumuze bera siimanyi n'ekimu kye mmanyi nali muzibe naye kati nkola ki ndaba ne muga tunnyonnyole nataga nti lwaki mwagala okubimanya nabagambira temuwulira ki buwulizi abantu si bazibe b'amaaso olunyi lw'38 lunsomera awo tuveewo olunyi lw'38 lugamba ye n'agamba nti mukama wange nzikiriza n'amusinza esebo genda maaso olumaleyo Yesu n'agamba nti omusango gwe gwandeeta mu nsi muno abatalaba balabe n'abo abalaba babe bazibe b'amaaso abafalisaayo abalala abaali naye ne bawulira bwe batyo ne bamugamba nti naffe tuli bazibe b'amaaso Yesu n'abagamba nti singa mubadde bazibe singa mubadde bazibe b'amaaso temwandibadde na kibi naye kaakano mugamba nti tulaba ekibi kyammwe kibeerera kubanga ebintu bitegeerekeka naye mukyagala kubikalu byaki bukalubya mu Bakolinso ekyokubiri Pawulo agamba nti enjiri yaffe essuula ey'okuna olunyiro lw'okusatu n'okweyongerayo enjiri yaffe webanga ebikkiddwako eri abo ababula Katonda w'omulembe guno be yaziba ki amaaso yabateekako ekikookolo tebalaba bulabi tetuli bamuzibe singa twali nga tuli bamuzibe ne bwe yandikolezeze ta tetwandikoze eki tetwandirabye naye abantu balaba by'okola kyova ndibasooka nekyo ky'okoze tekiriyo kuba si bamuzibe naye bali bubeezi mu nzikiza kati gwe omulimu gwo kwaka bwe wabaayo bamuzibe abo be tuyamba ne balabira ddala kuba ono yali muzibe buzibe yazaalibwa muki muzibe w'amaaso naye bano baali balaba kyaga nti mmwe abalaba oba temusobola kulaba bino kati muli bamuzibe n'omusango gwammwe gujja kubeerera kuba mubirabye Katonda ajja kusalira ensi omusango nga gwa nsonga ng'obujulizi weebuli
bwagamba nti muli musana mwe mugendo kwa abajulizi kuluna kululi tibino mwabira bandi twabira twabinyoma bunyomi mutawana agwa nyinzo kuwayo mulala mba biri Petero basanga omusajja yali omulema yazalibwa nga mulema bamuonya abasajja abakwata mbikola otime sule yokuna bababuuza manyi kibu inza kyo wabakozesezza kino agandi basebo oba mubuuza ku ekyo kyekino erinnya lya Yesu oyo gwe mwakomerera oyo yawonyezza ono gwe mulanga ayimidde mumwe katebule kubanga eryo ejjinja eryokunsona mwe limwanyooma abazimbi lye lifuuse ekkulu kubanga teri mulala mu bulokozi okuggyako mu ono baalaba obuvumu bwa Petero aga nti musajja bano ate nekirala ekyabeewuunyisa nti n'omusajja gwe bawonyezza nga ali wali alabika aga nti kino ekintu kye tukikole tutya kubanga akabonero akabutabuusibwa buusibwa kakoleddwa tetuyinza kukyegaana okiraba Yesu teyafuba nnyo okukola ekyo Petero yamugamba golokoka otambule ekyo n'ekiggwa ekyakolebwa kyali wandafuulu naye kyali kinyonyolekeka ate kyali sustained omusajja yasigalawo ng'akuba dansi ekiro baabakwata akuba dansi n'akeera ku makya ng'akuba dansi ontegedde bulungi kubanga kyali simple naye nga kiri impactful omulala ye mukazi omusamaliya Yesu amugamba ebigambo bitono nnyo n'adduka n'agenda mu kibuga gali mujje mulabe omusajja ambuulire byonna bye nakolanga byali simple nga byewuunyisa naye nga binyonyolekeka ekibuga kyonna ne kikkiriza nti ono Kristo so munnange obanga Mukama yakkolamu omulimu naye nga tegunnyonnyolekeka nendowooza ninawo ekizibu awo oba gw'olaba otya anti naye ayogera nga bwe tumaliriza n'agamba nti senga mbabuulira ebyomuggulu temuyinza kubimanya kati yajja mu magezi gaffe aga bulijjo era n'atubuulira enjiri ne byonna byatukola ebinnyonnyolekeka nga si bizibu gali ago omuggulu gye yava yagalekayo najja mugano gwe gw'otegeera n'azaalibwa ng'omuntu n'akula ng'omuntu n'abeera ng'omuntu n'enjiri yabwe era ebyokulabirako byonna bye bino bye tulimu olugero lw'omusizi tolulaba tetulima naye yageraageranya ebitegeerekeka ebinnyonnyolekeka ebyo bwe biba mu bulamu bwaffe ebifuuka omusana era bye birunga ki omunnyo ye simplicity yatuleeta sitaani yakalubya byonna Katonda agonzaaki byonna ku lwokusatu tujja kudda tujja kwebaza Katonda waffe tugulumiza tukuwa ekitiibwa nga tukwawulako ebitaneza nebigulumizibwa twakwebaza olw'ekigambo ekyo era tusaba buli akiwulidde kirowoozeko kifumiitirizeko tereka mu kabada y'omutima ku lunaku olutuufu ojakikozesa tugenda kukola tusaba otuwa omukisa eri emirimu gy'emikolo gyaffe amina. Weerale kutuwuliriza twegatteko buli Sande ku ssaawa 12 ez'okumakya paka 12 kitundu na buli lwa Mande n'olwokusatu ku ssaawa 12 ez'okumakya paka ku ssaawa 1 mu pulogulaamu ekiwumulo kya Mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa n'omusumba Sebina Kaggwa ne Peter Kigula Mukama akuwa omukisa. Tukwaniriza mu program ekiwumulo kya Mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa.